tuli mu mwezi gwa Shaaban era nga insha Allah tujja kuwona mawduu yaife topic Shaaban bawabatu Ramadan. Shaabani mwezi oba lwigi olutuyingiza mu Ramadan gwe tudde okuba nga tulingako insha Allah. Lwaki tulonzeeyo Shaaban bawabatu Ramadan ebe topic? Just because abanadamu naddala ife mu umma eno kitwidi byaife byetugemako kitwidi. Era omusiraamu omubuuza festivals asobola okutandika ku Christmas etamugemako, Independence n'ebindi Easter katumubuuze dda obusiraamu tadidi nokola nti katube nga tutoolayo ogwaife gw'abasiraamu nga Allah tabaraka wa taala. Shaaban buli ogimu ku myezi Allah gye yatonda egikola omwaka. Allah tabaraka wa taala mu Quran mu suratu Tauba sura ya 9 aya 36 yakoba inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum dhalika ad-din al-qayyim. Allah tabaraka wa taala kanti mazima yatonda emyezi egikola omwaka nga giri 12 nga mujjo mulimu ena nga gya mizizo omwanadamu gyalina okuba nga ategeera. Kati gino emyezi omwezi ogusooka tulinamu ogwa Muharram, January w'obusiraamu bagweta Muharram. Taba ne Safar ogwo guba gwakubiri, tuna Rabiul Awwal gwakusatu, Rabiul Thani, Jamada al Awwal wa Jamada al Ula, Jamada Thani. Taba ne Rajab gwe twayita akavaamu Rajab. Wetuva mu Rajabu twengera Shaaban. Kati Shaaban wetunamuvaamu nga tujja mu mwezi gwaba gwalwa buli omu gwayayanira ogwa Ramadan. Era nga tulina kubuna kukwingira Ramadan. Kati wano tuli kweteekateeka tuva mu Ramadan twengera Shawwal, Dhul-Qaada, Dhul-Hajj. Kati myezi egyo mu ayere eya 36 washitiwa Allah tabaraka wa taala yakanti buli mwena gya mizizo. Emyezi nanga gya mizizo. Era yatulobera okwelyazaamaanya n'okulyazaamaanya mu myezi egy'emizizo egyo. Mulimu mu Dhul-Qaada gwe-10 Dhul-Hajj December w'obusiraamu omwezi gwe-12. Tulaba n'omwezi gwa Muharram January. Egyo giri esatu gigoberagana. Then ere waba omwezi gwa Rajabu ngokomeka ogwo gwe twamazeeko ogw'omusanvu. Kati twaba n'omwezi gwa Shaaban. Aye Shaaban tali mu gino ena wabula ate yena alina enkizo ogwa Shaaban. Gwakumeka Shaaban mwezi gwa 8, Ramadan gwa 9 mu kalenda yaife ey'obusiraamu hijiri ya kalenda. Tutandika okugibala oluvannyuma lw'amasenka g'owaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallama okuva eweebwe Makka okwira e Madina. Kati washitibwa Allah tabaraka wa taala yeida nga alaga season zidino ed'obusiraamu ng'ali tulaga. Waqala taala al-Hakim qad ja'ala al-mawasimu al-'azima tata'aqabu liyashmalu khayru kafa al-bashar. Washitibwa Allah tabaraka wa taala yasitula era yatuwa seasons mu busiraamu nga buli season erina ekyendawulo kyerina ku liinaado. A'zamu hadhihi al-mawasim Ramadan shahru siyam. Nga mudimu ku season Allah tabaraka wa taala de yatuwa n'okuba nga yaleeta mu season eyo yatuwa Ramadan shahru siyam, nga Ramadhani mwezi gwa kusiiba. Thumma ya'ti Shaaban, oluvannyuma yaleeta Shaaban idukira guno gwida lweryebere nebale gulegweda. Kitegeeza nti Shaaban yona festival yona season eryawo nga tukali kuyingira Ramadan. Kati tulina kuba nga tugikozesanga ife abasiraamu
tusobole okuba nga tweteekerateekera okuba nga tuyingira mu Ramadan. Awo tukubeera etteeka ly'Oweekitiibwa Allah tabaraka wa taala mu Quran. Allah tabaraka wa taala yakoba wa atul buyuta min abwabiha. Wetuba tuyingira amayumba gaife tugengira min abwabiha nga tukozesa ndije okwingira eno mubita mu mulyango tukanoonya kamooli tubita mu idinisa. olina kunoonya nti kati tubise wano mu kuyingira era n'okufulumya era gulina kuva mulyango. Kati Shaaban bawabat Ramadan. Shaaban mulyango ogutuyingiza mu Ramadan. Buli kyonaakola mu Ramadan anakikola bita mu Shaaban ng'okikola. N'amakulu agali awo ag'okungulu. Kyonaakola mu Ramadan olina kutandikira mu Shaaban. Tandikira eno okikola. Kitegeeza nti Shaaban mwezi gwa preparations. Omuntu ng'ajja kusaasuka yafuna wuzu. Kati wano nina ulcers. Linobera okusiiba simanyi biki awo pressure sukaali wedandabe wano mu kaseera ke tulimu nga tukali kuguyingiramu. Bana batasala salatu layili tulina salatu tarawuya eri kwida wano we tulina okuba nga tweteekerateekera tutandika okuba nga tubona ndifi ekyekimala inaasobola okuba nga insala salatu tarawih okusaddaaka okuliisa bikaluba zakatul fitr wano wetuli wetulina okuba nga tutandikira okubikola kyobona ife twalonze twakanta tukobe Shaaban bawabat Ramadan. Mwezi gwe tuli mu guno ogw'omunaana lwijjo luli kujja okutuyingiza mu mwezi ogwa Ramadan mwezi ogw'omwenda. Kati era awo buli mwanadamu ategeera amateeka n'ayenda ebirungi mu maaso ga Allah tabaraka wa taala n'agobera sunna dawishya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayina okuba nga afaayo ino okuba nga guno omwezi agukozesa. Kuba mujjo mu mwezi gino gye tulimu mu mwezi gwe tulimu ogwa Shaaban gwona guli mu barakati. Guno gwa Shaaban? Yes. Guli mu baraka? Shaaban ono era nga awo tukubiriza abantu okukozesa barakati bye tulina mu guno omwezi. Kuba tulina nti a'zamu hadhihi al-mawasim Ramadan shahru siyam thumma ya'ti Shaaban wa huwa shahru mubaraka. Ngotwere kugula gwa Ramadan gwe tujja okuyingiramu omwezi ate gwe tulimu shahru mubaraka mwezi gwa mikisa nga gwo guno gwe tulimu guno. Allah tabaraka kamala edirimu tetusaanire okuba nga tulingako bwe tuba nga twenda obulungi la'allakum tuflihun. Buli ayenda kuwona this is the high time batandikira wano kuba mu kusiiba tunoonyamu ki tikutya Allah kutya Allah ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tunoonyamu taqwa ayo tolibwa bungo kuva kuncho wakati yayina taqwa nti nze nina taqwa ehina preparations gayo n'amateeka gayo ekyabulina okuba ng'ekolebwa. Era waliwo hadithi yocha Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyogera ku fadlu Shaaban ng'eva ku Imam Ahmad mu musnadi ogwa Imam Ahmadi eri mu sunan Abu Dawuda n'edindi eva ku Asma eva ku Usama ibn Zayd radiyallahu anhuma babu zawjati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakuban lam araka tasumu min shuhuri ma tasumu min Shaaban. Owangaiwe mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngati tukubona nga kungosiiba nga bwosiibye mwezi guno gwa Shaaban. Buli anasiiba kawuliriza nabbi bwe yatukanga mwezi gwa Shaaban yayongera nga dabolinga okusiiba kwe guno gwe tulimu guli mu kaseera kano. Ngera tibabonanga ku nsiiba ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jasinga kuba so perfect kwegamba jasinga kuba nga atakuina isira nga mwezi gwa Shaaban. Usama bin Zaid ya Rasulullah ngati tukubonanga ku ngosiiba ino
ng'otaayo ebiseera n'ebirowoozo nga bw'otaayo omwezi ogwo gwa Shaaban. Kitegeeza ki nti yali nkola ya Aisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam okusiiba ino omwezi gwaki ogwa Shaaban. Kati nabbi waabwe yakikola ffe tulina kukola ki? Kuba wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ezakye yakola nakwogera oba ki okutolaku ng'akikoze ku lwa bubaka. Tiyabikolanga because mwana ali ku kyenda no, yakikolanga because bubaka obwamutumwa. Ekyo kye baamutuma okuba ng'akola. Kati yabanga kati alikikola kitegeeza nti ffenna abagoberezi be tuba tuli bakwendebwa Allah tabaraka wa taala yakuba fattabi'uni, tugobere Muhammad sallallahu alaihi wasallam kye yakolanga. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dhalika shahru yaghfuru an-nas anhu bayna Rajab wa Ramadan wa huwa shahru turfa'u fihi al-a'mal ila Allah fa ahibbu an yarfa'a amali wa ana sa'im. Sallallahu alaihi wasallam yakoba nti ogono omwezi oguli wagati wa Rajab ni Shaaban nga mu mwezi ogwo Allah tabaraka wa taala yaghfiru an-nas anhu baina Rajab wa Ramadan. Allah tabaraka wa taala asonyiwa abantu amazambi gaibwe mu mwezi ogwo gwa Shaaban. Mazambi agali wagati wa Rajab ni Ramadan olikabona mu birungi kubiri mu guno omwezi Allah kusonyiwa amazambi go agali wagati awo kitegeeza ga mwezi mulamba nga kusonyiwa amazambi. Allah yasonyiwa amazambi gaawo. Allahu akbar. Kati ate ekyo kitono Allah ya Nabi Yakuba wa huwa shahr turfa'u fihi al-a'mal ila Allah, n'omwezi Allah tabaraka wa ta'ala gwasituliramu emirimu gy'abaana Adamu gyatuuka gyatu. Guno gwa Shaaban emirimu gya ewa Allah kyakubiri mu kigambo kusitula n'amadaala gatemu mulimu gye bagisitula amadaala mu mwezi gwa Shaaban. Kati wo bw'olinda ki mwezi guno kuba nga kwegamba weteekateeka. Fa ahabbu an yarfa'a amali wa ana sa'im, yakala nti kyanendesa naaba nga nendalina emirimu gyange gisituke gije mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala wa ana sa'im, nga nsiibye. Lwaki nga nsiibye? Kubanga as-sawmu junna, okusiiba ngabo. Ekiyingiriza omwana Adamu okuba kukyakola ekibi kusiiba because asiibye. Ekyokubiri mu hadith al-Qudsi Allah yakoba as-sawmu li, ekisibo kya Allah era empeera yakyo Allah nagisasula. Kati obona otya nga otusemeso ga Allah tabaraka wa taala ngakusitwira amadaala ng'osiibye emirimu gyonna gyonna ng'omulimu okukulembere kusiiba kwe yakoba nti kukwe era nakusasula. Malayika tidinde okusiiba biki ebirimu kidi nti wasala essala madala bina musanvu wasaire Makka Madina twakuwa wajja ku Baitul Maqdis twategera nti gyonna ediriwo. Kidi nti omuntu singa nga asaddaaka kino kyafuna kino. Buli ibada edisinga diriku empeera yayo era tugiri nkya onakoze umra bajja musasula mu bati, onakoze hajji bajja kumusasula bati, bajja kumusangula ku kino n'ekino. Naye ekisiibo kyo ekisiibo yakyesigaliza Allah tabaraka wa taala. Kyova Nabi Muhammad yakan bona bana abali kugaya era weyafulumya statement ye basahaba radiyallahu anhum jami'an batandikirawo kubeera yali nkola ya Aisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yakozesanga. Tafakkaru fi asbab al-ghaflati an Sha'ban. Kakati abaana Adamu balina ensonga edibaviireko okuba nga omwezi guno gwa Sha'ban tibe baliko. Era obuuza omwana Adamu ali kuba nga afaayo ku Ramadan gwali kulowooza aye nga guno tagufiireko. Era abasinga bungi begira manzaali. Yes. Era kuba kankola ebyenga ekisibo kikali kutuuka. Ni mu mwezi gwa Dhul Hajj baidire olunaku luti actually enaku ibiri yaumul Arafa ne yaumul Eid al-Adhiya. Ate yaumul Eid baidinga idi kali kusaliwa.
wamala okusala nga batambula abaana imaamu ali mu khutuba nga bo batambula eyo nsobi kati mudimu ku nsonga ediviiraku ekyo butamana aljahal abawalimu tulinga abatakoze kimala kusomesa abaana Adamu kiki kyebasaanire kuba nga bakola mu kaseera kano abawalimu banza okuba bakoze ogwebwe wabula ate nga ne betusomesa tibali kufaayo kigambo kyeffe kikoba tunoonya elimu buli wootyama noonya elimu noonya okutegeera kuba omuntu gyakoma okutegeera Allah tabaraka wa taala n'amateeka gamwendaku wallahi gyakoma okulongoosa ajja kufuna imaani wanaafuna imaani ajja afuna taqwa buli abana taqwa wakwingira ejjana twali wano kuwule twabona ejjana n'ebyengera byayo n'ensonga editungiza ejjana kati eyo eri awo asbaabu eyindi shaharu shughulu nnaasi bidduniya wa shahawaati an mawasimu libaadaati lkubra abaana Adamu bafiireyo ino okuba nga benagira ebyedduniya benze n'ensi ensi ino tugenze ino okusinga akhira twerabira akhira kyova wona mu Shaaban no one cares kubanga ebirowoozo byeffe byona byona twabita ku duniya ekyokuboneraku oidi nga abantu tibaidi kwazina bangi oidi nga abantu tibaidi tahiyat tashahud musala natakuwane mpaka ddo okwazina ewano wena ayina biwulira iwe kuba esimu bakamukuba amasimu oteewa ekirawo alo nenze gundi okuba ejjini nti yazina emitwalo 5 obone empaamu ekindi aye nga adhaani ekolebwa emirundi 5 olunaku abandi bajjukola nondi 6 kufajiri bakola adhaani 2 kati omuntu adhaani ekolebwa 5 times a day iqama nga teri adhaani kati waba teri adhaani alfatiha anagitegeera atya anagitegeera nga adhaani ejja buli mukasonda ejja mu buli kasonda kati beerabira nga n'ekindi wala al-akhiratu khayrun laka min al-ula yani khayrun laka min ad-dunya nekubya ebintu bya akhira khayru nebisinga bulungi min ad-dunya okusinga ebyensi kuba no mu dunya buli kyobona nti kirungi kiri ku disadvantage buli kirungi mu dunya kiri ku disadvantage kankuwa ekyokubonera buli muntu ayenda kuba mugaiga right aye obugaiga bw'abaana Adamu ne buno omuntu gyakoma okuba omugaiga ate nga atandika kulya muwogo kituufu timuntere ku muwogo ku mmere mute ku greens kyakate ekyo greens twamulyanga mu kyalo mbeera mbi nga mulyamu wano ya doodo sukuma what and what kati ekyo kiri awo omuntu gyakoma okuba omugaiga azimba maka nga malungi ojja oti nga atere kwaga mulimuli yesimbyeku kwegamba alina kibira waka emiti gyona gyona yataawo kale kikiba kyalo mu kyalo gye twaba n'ebyo kalungi kyakali awo mu bugaiga oluvaawo pressure sukaali simanye brusela ali alina enyama kale lidakiika 3 wajazakallahu khairan kakati tubeere tumaze okuwona ensonga eviiraku abaana Adamu okuba nga baagayaavu esoose tuboine eng'ebiri kuba obutamana okuba nga tibaidi tituyidi kigemagana ku byo titufiireyo kunoonya ilmu ate nga kabenje kuba onaabaawo otya nga twedi ddiini yo ya busiraamu ojja kukolamu eki ekyokubiri bantu kuba nga edduniya ebatwire beerabira nti edduniya ebatwire baleka ebirungi kuba wakishe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakoba man sama yawman fi sabilillah baada Allah wajhahu 'anil nar 70 kharifa hadith muttafaq alayhi bajabita kwa man imam Bukhari ni Muslim kati aka man sama yawman omuntu akera kuncho yasiba just a day olunaku fi sabilillah ngokusiba kwali kusiba kulwa Allah tabaraka wa taala baada Allah wajhahu 'anil nar 70 kharifa
Allah tabaraka wa taala yasambisa ekyeni ky'omwana Adamu oyo omuliro. Ekyeni kye nga tekijja kulinga mu muliro, yani tajja kuyingira muliro 70 khalifa, emyaka 7. Emyaka 7 nga twingire muliro ojja kuyingirirawo. Nga twingire muliro emyaka 7. Kati awo ekibuuzo kya anaaguyingirirawo. Wazira. Kati kiba kitegeeza tulina kuba nga tukola ki? Twefaako ng'abaana Adamu, tutuuke mu maaso ga Allah nga twasiiba, tusobole okuba nga tuwona. Sababu thani, ensonga ey'okubiri, wuku'u shahri baina shahrayn adhimayn Rajab wa Ramadan fala ya'rifu an-nasa fadalahu. Obumu ku bukulu obuli wagati obw'emyezi ebiri obwa Rajab ne Sha'aban, abantu tibabwedi. Kyokka nga nowali ensibuko, nowali target omwana Adamu gy'alina okuba ng'akozesa okutagetinga omwezi ogwa Ramadan. Nakukobyera nti wano abanajja mu kisaawe okuzaana omupiira basooka kweteekateeka era n'ebisaawe babiteekateeka. Ima babona ku mipiira gy'abazungu bakwana training emala basooka bayuwirira ekisaawe mu maadi. Kyabanga omuntu nuwaagwa tikijja kumukosa ino. Abavubuka abo basooka beera mu kisaawe bazaanazaana muku, batuyana muku n'ekisaawe okuba nga bakitegeera bakifuna. Wano wenkola nti wano kiri kiti, wano kiri kiti. Mujja okuyingira mu kisaawe nga eringa neutral ground. Lwaki mwena weere tiicha imwe aye mukibairemu mwakifiiringa. Kati ni wano abaana Adamu ffena bwe tuba nga tuli. Huwa mawsimu lil ajuri kabirati wal ghufrani al wasi' wa ma'a dhalik yajhalahu aktharu an-nas. Eno ni season elimu abundance forgiveness. Allah tabaraka wa taala nga okusoniwa obusoniwe kwegamba he doesn't care. Season ya kusoniwa already twatudingire iyo kusoniwa nga tukaina kufuna abantu bine hadithi nti nafu obanfu gye batukantira Ramadan yetekulwamu emiteeko 3. Hadithi eyo. Kati wano osiibye Allah akukolere ki? Akusoniwa, akusaasira, akuwa empeera. Kati yona tuliwa tuli mu season, tuyingire season, but abantu abasinga titufiireeyo era titwidirwaki tulina okuba nga tukikola ekintu ekyo. So n'ekigambo kyaife ekikulu eri abalituwuliza bakeere baife abalungi, omwezi gwe tulimu ogwa Sha'aban tugukozese insha Allah tusobole okuba nga tukungula bye tujja okuba nga tukola mu mwezi gwa Ramadan. Kuba bwe tunaaba titufiireeyo akhi al-fadhil, Ramadan ajja kutuuka obulungi bwa Ramadan butubule butya ife tusaza tarawih. Aye gye tusaza tarawih kinenamiza nti abantu betusinga okusaza tarawih baana bato beerera okusinga. Aye nga balina bababa baibwe baidombera okusinga abakulu bulungi ino. Kale ate n'abakazi era n'abakazi kyoncho abakazi nga basada lwaki bakyala bano baida? Because abakyala bano balina darusu. Balina durusu ed'endawulo gye batyamamu baada salatul Jumaa. Tolobona bajja ku Jumaa bavaayo saamu 10. Amira Hajati Sara, Amira wa Jinja Central, omukyalo oyo Hajati Husna n'abandi. Kati bo baba ne durusu edo abantu abakyala. Abaami ebyokusoma babizirako. Kyova wona basomesa obulungi bwa tarawih. Ng'abasaala tibaide bulungi bwa tarawih byazira kwida kusala. Ngezaidi kukwire mulala. Kyokka abaana bali kwida tibibagema naku myaka 7 kuika wansi. Baida kuzaana idokera tubanitirawo ku muzikiti mu kisiibe, emizikiti egisinga. Mukusebula kukaaba. Abaana bali apira kana tubeeku wano paka abe nagolera abasiraamu. Era nze emizikiti egy'endawulo tugibona. Kyokka nga kyandibeere nti muzeeyi niwo ogema ku mwana kidda tuje tusaale ki tarawih. Kale ate omwana naaliyo muzeeyi azirayo. Omuzeeyi bakubamba baba mukuyiriba kabenje
oyiribe emyezi 18 guno mwezi guweeyo kuba kati tarawe enaku dino tulina eddakiika ntono, dakika 3 abakuuta ino wanawa era ak'ekumina nga muli kubyewale kuba n'abantu n'obwire mu Ramadani abamu babiziraku balowooza nti byabawalimu aye kiva kuki butamana then nakuba nga tibabeere na preparations bo preparations de bakola kunoonya akasawo ka muceere akataawo ke bajja okulya mu Ramadani akaboogi bandi mama fuso akasawo kaako ak'omuceere sukaali wuuyo bando buno bugi yakante kisibo kiweire basiiba nga tibasaala na kusaala. Allahu akbar. Aye singa nga baali bafuna preparations eno n'aba wali mutwe abasomesa ekituufu mu kaseera kano akhi bandibeere nga beesimba. Allah tabaraka wa taala yatulobera okuba nga tu neglectinga ife beene mu Quran mu surat Nur Allah yakoba la taghfulu an anfusikum mutegayalirira bana mwezi gwe mulimu mutagayala mukole kimusaanire okukola mweteeketeeke mujja okutuuka walenga bakanta yago ngaibwe seti wajimalaira set on your marks nga wabimala olinda wakabawo kukuba wakuba mu ngalo ngaiwe fubutuka misiri nga we settingaira abasigere bakwagana ng'oli kuyira kati Allah akobye bana mutagayala omwezi gwe bajja okusitulamu ebirungi kati rafa'u fihi amal ila Allah wa hadha fadlun khasa bishahri Sha'ban au dinga emirimu gyaife bajja gitwala wa Allah mu mwezi gwa Sha'ban kati webanga bajja mwezi gwa Sha'ban ate olinda kyokukola kikwangunisanga abantu bakalema bala bakalemeireyo abantu bakaha tamwegenda n'ebyayo abantu bakali mu bwenzi kati ate Ramadani wetuuka batukamwide mutuwowe abantu bawa mu Ramadani bangi ino era kati bangi bamala budget dafuluma Sheikh Mujatu wa Ramadani bakolera nteekateeka so lwaki tikati kambuze kuseeka kikiriza omuntu kwa n'omukazi nga timune biseera ekisibo kyonka kibaademera amateeka gakola mu Ramadani gakola ni baada Ramadani kabla Ramadani gakola before and after yes forever era abantu abafana kuwacho Nabi Muhammad sallallahu yakoba nabaga yasinza omwezi gwa Ramadani kyamuna soko golole kuwakaira banatero basibula ebe bulana kubincha kati anti omwezi gwengire ja kuwaka yatanga kai kwira kubikomando chapati kuidi kwene muna yidi yancho iro fumbe nga mweta nga omukaza aida kati obufunye muki mu kisibo kubera ekisibo kino kyaja tuli kucharginga imani na takwa je tujja kukozesa omwaka omulamba kati tukalina kuweza inaku actually hours tukalina kukivamu onako kadusiri tulikutuna yidi yancho bayaduzi kati wona omwezi wabu nabone ngego mukanti muna kuyidi kwene kuncho wona wano kati abo akoze mu kyao obo mazo okoza twanika mwita obukala mwino kigeza nti tokyajinze batu je bakyajinze info ekitali kituufu kuba twandibeerenge ekituufu kinti nga bw'okyajinga esimu oti esigalako omuliro gwakozesaaku akaseera edimu balina batu enaku 3 aba enaku 7 kati fena tuba tuli kukyajinga kyajinga imani ekutwalirizaako Allah akusonyiwa amazambi Allah amaze okusonyiwa amazambi akusaasiire oba oliawo otolebwa mu bantu b'omu jahannam bakuta mu bantu b'omu jjana ate mwene kabiri waiza iwe wakati enze ntuli konda kaire oluvaawo nga bakukuba kibooko mu jahannam ng'ate kakandi Allah takoze ati tanenda tulina okuba nga twefa ku beene otunaba nga twefiire ku beene akhi tulijja kuba twesimba kale edakiika 4